yangola bekuba drama king. Nenjagala wetegereze nnyo Ssemujunganda. Naye ekintu kya bwakirimu. Naye naye akirimu akikeneka. Leero alabira ddala nga leero bakunamye nnyo ekisusse. Ne balagana akapinki. Hello Uganda! Wake up Uganda! Rise up Uganda! Freedom for all for freedom. Viva, viva PFF. Viva, viva PFF. My mother country, Uganda, wake up. Long live Uganda, long live PFF. Defiance forever. Compliance never. May God bless Uganda. Bwe batyo. Bwe babadde bazze batuvuga for the last 20 years. Omala kubibuka n'olyoka otegere noga. Bwe batyo bwe bazze batutambuza. Politics wa zigizaga. So smooth like that. Muwandisi z'ekibiina. Mwalonchinze. Wano twala bakunupu mukuwandisa ekibiina waliwo okunywa n'okumira. N'abantu baafiirwa ku mirimu. Naye bano so ali like that bawandisiza ekibiina bakoze eki. Buli kimu kugamba everything is moving smoothly. Yeyo position yaffe. Gye twalina nga tulowooza nti be banonozi baffe. Kati essaawa eno tuba kubanga tetwabuuka ng'era naffe tukyakkiriza bino nti bano be banonozi baffe. Banayagala ate tusiriwaliddwako nnyo nekiyitirira. Basajja bano baatuvugira mu mbeera. Ebbanga lye baamala mu opposition nga FDC beba opposition leader. Twali tetumanyi nako nti ebibiina bino bifuna ssente ze bifuna. Nti buli mwaka ekibiina kifuna bilioni nnya, bilioni ssatu. Something like that. Omuwendo munanzijukizaamu. Nga tetumanyi. Saabeera mu kisaati kimu. Bonna babeera kuga n'alyoka afaana n'omuntu wa wansi. Ngate bye biseera tebalina nnyo challenges nga ziriwo ssaawa zino. Bano bakina political prisoners, abasibiddwa entakera, famire z'abantu abafiiriddwako abaabwe, famire z'abantu abaliko abasibiddwa abaana biki. Challenges tezaaliwo, opposition y'ebiseera ebyo mugimanyi. Oyinza ogicomparinga ku yakakati challenges zeyina nti ze zaaluli, naye tetwamanyanga ng'akasente bakalya smoothly. Naye era obutakuta, n'okulagira ddala nti ekigendererwa kyabwe tekyali ekyo tebaali ku alaali. Stilu bakyayolesa omulugube kati essaawa eno. Wano wetulaga ogenda kuwulira kye bayita okulwanagana. Tolaali nti zibadde United Forces of Change kati zigenda kuba United Forces of Fighting. Nope. United Forces of Fighting Kyagulanyi. Yes, I'm telling you. Olaba ababadde beyita nti balabe batandise okumaajinga. Over what? Over what? Olozo objective chikati egenda buli akwata omuzinda alubalaba luli abadde eyeyisa iseno kati batandise okukola ki okuba. Mugenda kubalaba babadde bonna beebuzaabuzanga beegiragira bagenda kujja direct. They will hit direct. Nze mbabuulira awo wetulaga. Awo wetulaga abana basaba tebalina nsonyi. Ah, ng'omanyi nti essaawa eno obuganzi temukyayinanga bwaluli. Ekigendererwa kyammwe ddala ddala bwe kibanga kyemwogera kituufu nti kyakukyusa ggwanga. Bwe mubanga mulaba obuganzi tebukyaliwo nga luli, otusannyalaze otwo tutono tomuyinako tomwasigazaawo, lwaki temutugatta awali ekingi? Ffenna ne tusindika ekisenge. Because if we say that we are all pushing towards the same direction, lwaki tetusindikira wamu? Ekitwe kutuza kutuzaamu era sitiru. Akunaka akabiina akatondeddwawo. Nakera kafune ssente. Hey. Mama yalugera yabiraba nti buli nkima lweyongera okwewanika ku muti waggulu okwambuka yeyongera okunama. Basajja mwe temulina nsonyi. Temulina nsonyi.